Tu sais, mais ça, bon, on va le faire. Hey, ok, t'es quoi? Tu vas de quoi juice maintenant? Mais y'a un coup, c'est un coup, mais ou un coup, juice. Non, un coup, mais. Ah, quand il y a un coup, Mais c'est juice. ah non, quand il y a un mazi. Sauf que je suis pas là, il y a un coup. Kakati? Omanyi nze sigwayo kuyiiya neebase n'endowooza nendaba ki ekisobola okubeera nga kitukuuma mu butebenkevu n'emirembe nga tetufunye nnyo okubeera nti tusowagana wennyonnyodde n'oŋŋamba ku nsonga z'okugenda ebweru okugenda waganyamwa Malaysia ogenda okusuubula ebintu byogenda okubeera ng'oteeka mu dduuka nze nga nze muna bizinensi ekintu ekyo wakiŋŋambyerayo ensonga lwaki saasoze nasoose nengugubirawo nga ndaba nti kiringanga oyinza okukottokera obusa n'otambula eŋŋendo ez'obwereere nenkola okusalawo bwe kuti neŋŋamba nti ebintu ebyo ebyokuzunga okugenda ebweru tubisazeemu so ze nkubuulire wano waliwo bizinensi nyingi nnyo abantu ze bakolera wano e Uganda wano ne bagaggawana okusinga abo abazunga mumanyonyi nga bagenda okugenda okusuubula wano abantu osobola okukeera enkya n'okola edduuka n'ogaa nti ogenda kutunda produce miceere biki n'ebirala byonna ebikozesebwa oba si kyekyo n'ogamba nti nno kanzire mugundi mu events management ogambe nti obanguze ebintu eki decoration tents n'ebirala byonna emikolo tegigwayo buli wiikendi okuva ku lwakuna lwakutaano okutuuka ddi wiiki yonna oyinza okuba ngaokola n'okola sente empya n'enkadde ova waka n'ogenda ku mulimu oteekamu sente entono so nga ate biri byakuzunga kuteekamu buwanana bwa sente kabe kasinga ate nga n'okukomawo tezikomyewo kakati gwe obona okolera kubeera ng'olaga bulazi butaana naye nga tolina kyofunyeemu njagala tukulaakulane kati n'olwekyo noonya ekintu kyonna ky'olaba ky'osobola okubeera ng'okolera wano nga kigenda kutuyamba nze nkuteekamu ssente timundi ng'ebyekunyonyodde oba tabitegedde n'okunyonyodde nga njagala kwetuukirayo mbeere nga mmanya obutale mbeere nga mmanya buli kimu bwe kitambula saati si bintu byakubeeraawo kubalaata nze kintu wala mirimu ebyo byongamba mbu simanya mbeere mu produce simanya ate event nze sibitegeera bannange nze sibiinamu experience yadde nze ebintu bye ntegeera bya fashion jewelries byebintu bye njagala kikyofula njagala nteetuukireyo mmanya ebyo bitambula kintu kyangu nnyo anti labayo ekintu ekyo wakinyanyadde era nensigala nga nange ekyakinoonyerezaamu nkugambye nakinoonyereza aye tolowooza nti nno nguddeko kibuli okubeera nti nafunye nakibulirizaako nendaba nga wano bizinensi nyingi nnyo omuntu zasobola okubeera ngaakolerawo ekitege gweze juwala byowooza nti oba kikigwa kati kankubuulire kankubuuze gwe mirundi emeka bulinako siba ogulowo obunekeresibwa bwotadde mugundi ababitegeera babitegeera naye gwogula ebimeka olunaku bwekibwe mbanfunye ekirungi era nkigule timunzewabula so nga ate bino ebintu ebikozesebwa domesticaly byawaka osobola okubeera nga ate byo bikolaki buli saawa oba ogula ababinoonya babinoonya naye nze sibitegeera emikolo gigenda mu maaso ezi byetubeera nga tuze mu decoration tewali gundi experience tebagitunda butunzi mu maduuka nti bagenda oba ne bagisoma busomi bayiganyige tayimu etuuka butuusi n'ojja ng'oyiga ekintu oteekamu kitono oluvannyuma n'ofuna kingi nze awata wali ssente kati wentubuulira amaze muna bizinensi muna bizinensi biki nga timu kati oyagala kutandika bintu byakubeera ng'onswaza ate nkuswaza wa onswaza eri bannange kati mba gye nabagambye dda bategeka ebintu nzija bamaze dda okubitegeka ti gatugo wuuyo ŋŋamba simanya nsigale baani bwe wategese gyendaga ewa tima oba wulira nga sente zo zoyinza okunyongeramu zezikuluma sseetaaga sente zo nze nabawadde ddaddadda sente zange nzonna sigira nze sente zo sizaagala njagala neetuukire mu butale neerabira ebintu byange noonya bizinensi eya wano gy'ogenda okubeera ng'okolera wano oleme kubeera ng'ogenda kuleebuleebu buli saawa n'ekisajja gwe weyagaliza wekka bwatyo bw'olowooza
gambia nti anji nyenda egulo runa wasadde okola kinagambye lwachi wasuze wa sina badde sagala ko kutawana nantambula yachiro kubasajja bonabo ina wabulidwa ugo kubiro kuchema nkuweko mu waje dabo ato babuchanga nkoma wano yogera abasajja tabakuva mu kama bobo yagala ko munga mu neso kulide kali tangomeze nza kwali mukudamu goti gwe masiki ni gwe ennaku yo wajera bilira dala tuina kubanga tukujukiza buli kadde nti oli masikini nkuyamba buyambi lwa mama nti ife mbia tuzala ye omu esawa zino olaba oli wa kitalo nnyo osobola okunziramu nga bw'oyagala nyabo mpeeko nkulabikidde nga anoonya naye toyogera bingi ndi mukuvi oli mukuvya lwaki tewagenze eggula lwe nagambye nti genda lwaki ogenda ku makya ate ngenda ssula owulira bintu byoli mukunziramu lwaki onnoonyako olutalo naye njogera naawe nsaba ompe ku budde njogera naawe mpa ku budde gwe nnyaba ameze nnyo atakyagambwaka ow'ekitalo lwaki tewagenze lwe nagambye nti genda lwaki tewagenze eggulo ky'ekibuuzo lwaki ogenda leero kumdagwegasi ani gw'oddaddamu ebyo ebyebisirisi kati mpita manyi mumanyira nyolo za sina kyensobola kulayitawo saagala kumumanyira mwana gwe nyamba buyambi okubeera naawe kaja saagala tambula nkayaga nja kukuba empi onzira ttamu ebyo ebyekirarula ani gwe masajja manyi oyagala kagenda anti olwa okuzibira nsenu genda kukwote Kuno wala bula wachi. Angela. Kuno go wala banya. Wala mako kuli yakala linya yali nokko. Ali mukunzira munga bwa yakala. Kana makagaga. Omwane gulo namubuliride. Omwana ngamba yachusiza mwagenda ku. Atena kera ku machanga kalubyo kusinga ngabo yabadde gulo. Sawa natukana kunga mambo babasajja be banuma ampeko. Mulabikira ngano nya basajja. Ebya ina bidda munzi. Moyo mwana muto yabyogera. Mwana muto. Ochamuita mwana mutoyi. Olemetwa kukwata omwana, omute kamulayini y'abantu. Amanyeti ndi mukuru wabye mugamba bya birungi. Mwagaliza kirungi. Kati agenda unyere. Ato yo muto wali musonyiye. Kubata ulira. Kati agenda unyere ati byayagala okubeeramu. Bulikaja kuunyera. Gwoba ulia nawe chikuyisiza bubi ngo mugoberera. Temunkoyi. Nango bemeka. Lwaki tokere? Wewe mulimu mutima gwo uli onango bemeka. Atena gwo bemeka. Ori wana. Kaka tyo fuma nga. Odawa. Olagawa wasubiza Angela ogenda mwetondera. Lwaki tewamwetondedde n'ekyo nekiggwa? Nze maama kankubire sigenda kugumiikiriza mbeera Angela gyampisaamu naakulangira kino naakulangira kiri ng'olinga yazza omusango bbeera mu maka ge ani agenda owangaliramu eyo embeera ey'okusika omuguwo ati kati ye alimu kali nti ye mukulu wo ate n'ekirala tuli mu maka ge tulina ogondera buli tteeka ly'aba aleese. Olaba neggulo yazzaawo n'agamba tumugeya tubadde tumugeya tumukubyeko olukiiko nange kennyini wawulidde yangubye maama bw'abeera mukulu tukole tutya ti kaakati mu budde buno akimanyiye w'amaanyi amanyi y'alina byonna tuli wuwe y'atulabirira buli kimu tuli mu mikono gye ye yazijja mu kyalo n'andeeta andabiridde nze sobola maama gumiikiriza muntu abeera nangira nga bwe nadiba nga bwe ndi awo bwe nzungira mu basajja nze sisobola mugumiikiriza mmere ki eyo gyampya waka gye sitasobola kulya omumanyi bulungi nnyo saagala omwerabire naye twali tuva mu kyalo mwaŋŋambanga maama togenda ne mbagamba kaŋŋenda nzijanjabe nja kudda bino obuyisaayisa bwe bonna abadde yali yabukweka bukwesinga yabubikkako
kati bino byakola sibipya ku maaso go kimanye nti wali obirabyeko era obadde ng'obiraba naye maama omuntu akula omuntu akula n'akyusa empisa neyeyisa ng'omuntu ategeera ne Angela buli kadde abanga mwana muto nze mbadde nteesa sikulagira kuba okusalawo kuli ku ggwe nteesa kkiriza tugende wetondere Angela nange kennyini nja muwooyawooya kuba kati newaka gy'olaga ogenda kubeerayo naani nze nange yangobye ate maama gamba Angela enseene ekyuka essaawa zinayiza okumusanga laba nze mbi naye nnyinza omuyambira omwana kuba muzadde kantambule ngende ewaka kati ate ewaka onaabeerayo wekka Angela, osuula ng'okozesezza bungi. Tolaba ng'osusse. Muno n'omufubutula obwenkanidde awo. N'omuvumu omulangidde langidde buli kimu n'obugoye bwayambala n'obumulangira. Naye ate gwe omukulu gwe yali badde alangira mutoowo bw'otyo. Ki kye mugambye ekitaliiwo, ekitali kituufu? Obwenzi obumuli, ebiki, simanyi, bannaye bambi apaana okavumye nnyo. N'otuuka n'omugamba nga bamutazaalibwa mutaata omu. Ebyo obadde oteekeddwa byogera. Ate atuzaayo? Waba siyo omwoloza ye takimanyi, mwana muto. Ndi wa musaayi gwe. Naye era mugatta maama. Hanno kisitegeeza ki? Muli baaluganda. Tuli baaluganda naye omusaayi gwaffe si gwe gumu. Huyo masikini nayamba muyambi. Masikini. Yes. Nakola nsobi kwegamba. Eyamaani. Okuzaala eno bali n'embazaala. Eyamaani. Lwaki tewafutuula ke wantu wamu n'obazaalawo basatu nga bwe wabazaala? Golooza kinyuma nnyo omuzadde okuzaala nagenda n'azaala nawali n'omulala n'agenda n'azaala nawali kinyuma. Kiki? Ze ntalo z'olwana kati maama. Asi ze ntalo z'ennwana. Bwe mba ekintu ekyogeddeko nga kye kituufu tukikkiriza ate guleme kufuuka musango. Katwala okuba mugambe tazaalibwa nanganga gwe musango gwe nkoze. Tonvumye naye ombuuliridde. Naye ate munnaye sikikwagaliza. Tereera mu maka ago gano g'olimu, abaana bonna abakuli mu lubuto, obazaalewa. Naye kirabika kikuluma nnyo eky'okuba nti ngobyandita wano. Kiina okubanga kinnuma. Muddeyo gye mwava. Tewawona. Ekyoli kitugamba mpaka ddi. Naye mulemeddewo. Tukimanyi tulina gye twava. Naye maama newankubadde gwatuyamba gwali n'obusobozi bonna bwe twetaaga maama tewali tusindiikiriza bw'otyo nze nali mmanyi wakyuka obuyisayisa bwe wakolanga okuva eri myaka ng'esatu ebbanga lye mmaze wano mbadde ensanyuka nga mpulira emmeeme yange eri wamu nga mmanyi watereera maama bulijjo obadde katulako ebisse ke kaseera oggyeyo obuziinaziina abo bonna obuyisayisa wano wange maama bwe kiba kikuyisiza bubi genda omusange mugende mu nnyumba yammwe mirembe Anita mugobye ate tadda kale hi yes nasiso nka akabulira nga kale Meet my baby. Yeah, lenze ulaba luto, lugogofu. So, Timo onomkwano gwange, bamuyita Whitney. Yeah. Chona, mboze, ononyeza tondaba, esimu yange teriiko, byonna Whitney. Ha! Olwaleero nfunye, omuntu gwe nnina okukwata amataayi. Kubanga bulijjo, nkukubira amasimu, n'okanda kimu, ndi wa mukwano gwange. Whitney n'afuuka Whitney, ekiro, leero gye ngenda okusula, leero sijja kusobola mukwano gwange Whitney aninze,
Nyabo lwaki ombuliza omukazi? Nga munaye nage negomba okulaba ku muntu oyo. Bwo omwana otomuyisiza bulu, laisa omuyisiza bubi, alabika bulungi. Okuta bulungi ka maama. Gwe muntu wamutandiikiriza nkuwulira anyirira alabika bulungi? Ngamba gwe. Akulabiridde bulungi. Okay, omanyi abaana abawala. Naye bannange. Naye munnange omulimu agukoze andabiridde. Njagala agende bugenzi maaso n'ekyo. Omanyi omukwano guno ogulaba? Guba mulungi nnyo nga bwe gutandika. Era bwe gwagala gubeere nga gukomekkereza nga gutaga guli mweyo levo. Kitegedde lwaki buli muntu kubeera ng'agumiikiriza munne ensobi ze. Abantu bonna ababeera awamu ne musisinkana muti. Mutandika okwenyiza kubanga oli muba temwakulira wamu. Kati bwe mbaako ne kye nkuzuddeko oba kyonzuddeko tokitwala nnyo. Oyina kungumiikiriza mpaka ne tutuuka ku kye twagala. Naye I'm sure tujja kutambula. Okay, omugenyi nga tujja n'omufunira ku kyokunywa mu fridge. Mulimu ye? Mulimu. Mjira mkenu se. Kari nyabu na mjira. Kari. Mbale kala bidira ya kana tu. Tuli wano. Bwate chuse. Omanyi, omuntu yenna bw'abeeranga yaakajja, ayinza okugira bw'ati n'akola ki n'akyuka naye bw'anaaba takyuse bingi bikyajja. Kitegeeza bwe biri mu pipeline. Walabye, naye naakoze. Ebisinga obungi biri mu maaso. Sirina kye naakoze. Nze ngenda okutunuulira wano bingi amwagaliza bingi. Sabrina si muwala mubi. Ekisooka. Ate muwala akyali muto. Kakati bw'etandikira mu mbeera nga muteeka mu bintu ebizibuzibu by'abatambulira mu simanyi lwaka atandika okubeera nga alaba ennaku nga akyali muwala muto, nja kumwetabisa obufumbo. Kati kitegeeza nina kumulabirira mu buli kimu kyonna. Mwana tunga yeesiimye. Omwana muwala oyo mulamu. Ankoze buli kintu kyonna kyonna ky'omanyi ekirungi. Andabiridde bulungi. Amponyezze ekiwubalo ky'embeeramu wano. Bambi omulabirawo ng'omuto naye ate ebintu byakola byakikulu buli kimu. Sinyiza kuwakana. Amanyi okulabirira omusajja mu buli mbeera kati kitegeeza nti sirina kye nnaakoze nnyina okubeera nga nkola ki nga mukolera n'ebisinga awo gwe by'olaba. Okitegedde? Ekisooka, njagala okumuteekamu buli kimu, njagala okumuwa bizinensi ennungi gy'agenda okukola. Nga nnungi ng'agifunamu ssente, saagala ajule ssente. Ekitegedde? Ekirala nnyina omuwa engoye ennungi gwe lunana lw'omanyi olulungi buli kintu eky'ebbeeyi nnyina ekimutuuka okimuteekamu. Ezo engatto nviiri saagala ensawo yeebeere ng'ekalira buli ssaawa njagala ebeere ng'ejjudde. Atoolawo bwazzaawo buli kimu ng'akabonero akamwebaza. Bulijjo mulaba ne mugamba otekeddwa obeera ng'olina sponsa kuba ennaku zino embeera ze buli kimu kyakyuka, ennyambala, endabika, buli kimu alabika bulungi. Yesu omuleese. Tutadde ku mwanka. Muzeewo. Kiki ekikutabangudde Sabrina? Nya. Naye wamuntunuulira mu mbalamu amagezi. Timo, ndi mu ffumbiro ontumye. Ndowooza musajja gw'ensonga na lwaki waki ontumye juice. Lwaki ate tewesitukira n'ogenda n'omutuleetera oba n'omumuleetera mukwano gwange mbadde naakayunda. Naye ontumye nveewo otandiikirize. Okitegeera? Nze nabadde nkitegeddeko nti n'ogenda kujja ne mukwano gwo. Kati wenzize n'okolokya n'ontuma nveewo mutandike okunyumya. Ndi mu ffumbiro, muleekaana, mwenna oba mweraba dda, mwasama, mundeekaanira, kugamba ninga ali mu katale kiki? Njasamisa. We mukuleetedde neekugamba nti tandika okunyumya naye, neekugamba nti mwemanye. Kuno okuyise kumanyagana? Okuyise kumanyagana nti obadde oyagala omumanye nnyo. Gwe lwaki omuleese waka? Mulese kuba mulese mukwano gwange, si mukwano gwo mukwano gwange. Gwe nyabo, we nkulese nekugamba nti tandika okwesinisa ebinnyo, weegonze nnyo. Sabrina lindako, bwe tubadde tujja waŋŋambye nzije mbuuze ku bbaawo. Omubuuzizza nga wendi, ne ŋŋenda kati obadde ofuguma ki?
Tunajua tusigale mudiro nga tulinga dami ambuze nga no kumudda. Chisinga kono osirika dani okwasa mabyoba byoba tosogolo babyota tigira. Otandikiriza. Otandikiriza. Kutini kumanyi. Kumanyi nyo naye mbadde sagala osukewo ina koma. Naye bonade nyingira tiwampa de mateka na bukwakulizo bifuga wa. Olalo gasabanga. Wese osituka kugenda. Situka tugende. Situka munyumba mulimu ekkubo. Situka timo imuka tugendeze tonka lubiza. Gula muwe mpe mutandiki. Sito kuleta koba namu ebizibo. Ne mutandika okumama yako ngemirembe.